Empagi ez'essimba omuntu yenna z'oteekeddwa okumanya mu kika kyo, okugeza obutaka obw'ekika kyo omanyi gye buli, omutaka akulira ekika oba omutaka ow'akasolya, emirimu, obuvunaanyizibwa bw'ekika, abaffe bw'oba weddira Ffumbe, weddira Njaza, weddira Nkerewe, Nkusu, Nyange n'ebika ebirala, mukola mulimu ki mu lubiri lwa Ssaabasajja? Obimanyi ebyo? Omanyi lwaki mweddira ekintu ng'ekyo? Mweddira ndiga, lwaki weddira ndiga? Ye abaffe, ebifa ku ndiga byo obimanyi? Endiga enkazi eyitibwa etya? Olulimi olwetoolera ku kika kyo ogenda kubisanga ku BMTV wokka. Awali akagga wagwa nakasumbyo. Kale nno akubabulizaako tolinda ow'entawaata. Nze MC Bosa Geoffrey Munabusiro nga ngenda kubeera wano ku luno nze n'enkuba mpya ku BMTV Africa. TV yekuleetera ebyensonga tusaggula ate tebasoggola munnange gwe nodda mu kusiima kubanga asoggodde afuna mungi. BMTV Africa, subscribe, share, like, obuntu obwo bukulu. Gabanako ne banno, yagala bye tuweereza ate tuwe ebirowoozo byo tubyetaaga. Comment ku BMTV Africa. Nze musomesa Munabusiro Bosa Geoffrey Nkonge ya Mvule Nantagwira kye yakimu kiwowoolo. Nkugambye nze nakuwandikira ekitabo Olusangeye ekitembeeta ebigambo eby'ensonga Oluganda luli olw'edda olukadde bukuku. Tosubwa.